Nze waso Emmanuel muli mutya mujebale ko je mukwasaganya nsubira muli bulunji nyo mujebale ko nyongero babu zako matumide ko agama chimeris blog Uganda nkulamusiza emsubscribe ko channel yo ate mulabike ti mulabitu bya makeup mpola mpola omwalo yali creative nyo mitu byakola. Okay. Rose Construction iyo kola kubya kuzimba kuzira omusavu munana munana chinana munyasa avu mwe mchenda mutano ate nzoja kufuna ku Facebook wali mje mu like page dogera kubyetaka wale barwe ne yafulumye ngafulumye ngena kuzumezi 5 ngegamanti from the embassy of the Republic of Uganda updates on flight arrangements from Jordan to Uganda ngera gente kateka zentambula yennyonyi elimu wabagala okuva Jordan okudde Uganda era nga tugenda bita mu kalumpola mpola ntulabe bya luzungu si bya Luganda tujja bivunula mpola mpola ono okusiza kuwenda betandike baluwe gamba nti good evening fellow Ugandans, I hope that you all had a great day. Nagamba the embassy is working very hard on behalf on your behalf and we are making tremendous progress towards the eventual return of Ugandans who are stranded due to COVID-19. Okula msechila msechila wachivudeyo baba gamba bala msiza embassy ekola na manyi okusoko wande wa tekele tekele ntambula msoko wanga mbude waka olwebe vyalu vya COVID mubi manyi saka tupide mnyo njatu wa kunsonga weziri onagama that we can comfortably report that we are in negotiations with various airlines to secure the most convenient flight for all those who are in the Hashemite Kingdom of Jordan. Okusinzira ku baluwa eno okuva mu embassy egamba nti bali mu nteekateeka bafuba okulaba nti bafaayo okusobola okuba nti bakkaanya n'ezimu ku nnyonyi ezigenda okukolagana nabo okusobola okuba nga zibeetikka mmwe okubajja e Jordan okubakomyawo era nga mu baluwa eno bakugamba nti we have engaged Ethiopian Airlines, Fly Emirates, Emirates Airlines, Fly Dubai and we await all the quotations from them before we can make an announcement for the required arrangements in place. Wane wazi mkubele nsonga. Bagame tibali mkukanya nizi nyonyi wa manga. Fly Emirates, Ethiopian Airlines ni Fly Dubai. Zizi mkunyonyi zikino kuzi siwa okuja abantu e Jordani. Okusolo kubanga ziba kumia Uganda. So, tumaraka kula tiket ulo kuba oina sentezo. Oinzo kumaliza nga tiket jioguze nyonyi na kuleta. So, baba gambi, mugumikirize muko embassy. Eri mukula kandi batekera tekera ennyonyi entuufu ze mukulo tambuliramu era nga bagamba balindirira miwende gye ennyonyi ze bagenda okukola ki okulabika nti mukozesa nga mukoma okuva Jordan awo muulize onyo bino ebintu bimbi olusi mbi udange byokusaaga n'ebeera siriya so kyoludde kyonna kitwale nga nsonga nkulu gwasuubira okudda era wano mpulira wansi agamba nti by now I'm sure you have seen the latest communication from the Minister of Foreign Affairs to halt the repatriation process until 19 July. However, we have continued to follow up with the all concerned stakeholders and we shall propose to date Abiri Mukaga for the repatriation above Jordan. Bari communication ebaddewo ebadde nti mudda nga 19 abe Jordan. Naye omukulu ono agamba wano nti babadde basazeewo entambula bazongereyo musobole okubanga mukomawo nga Abiri Mukaga. Baagala bakomyo nga 26 okusinziira ku 9 bwana 26 July tusubira ennyonyi eva Jordan okuba enkoma wano kubanga agamba wano nti it is important to note that as the situation stands okusiba ku mbeera nga bweri the public facilities are full to capacity for the next 2 weeks and we will only be available in the early August ndoza kitegedde bulungi nnyo okusinziira ono bwagamba agamba nti mwalina okudda nga 19 basazeo babaze nga 26 olw'ensonga nti facilities mwe balina obateeka ebifo bya quarantine public places na bichi government byateekawo wajjudde kati bagamba nti abalimu basuubira okusiibulwa ale august yange natandika okitegeeza mwina okudda nga 26 musobola okubanga muzisinkagana embeera ennungi kuba kyetategeddeko ebifo ebigendamu abantu bigenda bijjula abantu bangi abakomyewo so ate weeks bbiri ezo bagala batetetemuko ate abali fresh muyingire ndowooza bekutegula singa mu kanadi senda zino bagenze muzabwerere so ne baga mugoberera amateeka n'emitendera n'obukwakulizo era kyempulidde wano agamba atya njagala kutuuka wali point esembayo ne bagamba nti currently we are targeting between abantu 12 ku 172 for the first flight from Jordan to
to Uganda. And so far, we have registered approximately around 18 and out of those 10 bebasobola okulaga nti bana tikete zidda. Aha. Olutambula la mulusu okama wagenda soko okudda. Okusa ku embassy bagamanti. Batunulira abantu 10 wakati we 12 ne 17 mwaba muwabiri ogomwendo kasaku gwayo bebagenda okusoko okudda. Kati fo okulanda obera mwabo. Era ne bagamanti kwa gogo mwendo gwe 17 abantu 16 bamaze okwandisa. Naye ate abantu 12 kwabo boka bebasobola okubanga bamaliza buli kimu ng'ogula tiketi n'ebirala. Kitegeeza bakyali ebifo by'abantu nga 6 nga 7 in fact. Kati no kutetenkanya nnyo omekishinga shiwe nenaku ze tulimu osobola okubanga obeeramu abo abanadda 10 abasooka abantu 12 bakakasira tiketi bazina 16 amaze okwewandiisa kati tetenkanya nnyo like nti obeera waabo. Then namaze agamba nti we appreciate all those who have taken time to inform and coordinate with the other Ugandans living in the Kingdom of Jordani. Eh, noza katebe bazafe. Beba ziza buli omu atu ya kadeke. No sharinga information ni kulokuso kwanga muda bulungi. So, amakulu mchonti gali nti. Buli abafunye information nojibuli lako muno. Tomanye solo muyamba. Chovuna langa mbibabu ulira. Nemujiamu ebitufu enyo. Ebitali bitufu enyo nembileka. Onagame asiga deye nuwa biarufu. Charged affairs AL. Obachitegeza achi sinze nawe. Nenga nuwa biarufu ya wani sebalu weyo. Kuluwa embassy ya Uganda. Riyadi. Na baga hindi mchimanyi embassy ya Riyadi. Ye kwasaganya mwinaba vamo eze nsiza wala bweze njawu. Mwe ye kwasaganya.